asomerera mana nafuna degree nagera nasoma nagera tena kole milimu atinde avayo nga akaba ne degree ye. Okay. Ekyo kimu ekyo kubiri kwe kuba nti twasoma kati nze nasoma nina diploma nina degree kati nduku masters nebyo nabyo nambi tutenge bye emperekeze kubanga ku byonna teri kye nali nzigyemu nkozesiza bwongo mpozi n'okwogera olulimi olungereza lweba lwetaagisiza naye ate era kiyamba okuimplementing ebintu ebimu ng'oteekamu obugumiikiriza kubanga omuntu watula mu kiraasi aba ayiga obugumiikiriza kati nno obubaka bugenda eri bazadde n'eri abantu eri gavumenti kiki ekiwutu olwaleero mu byenjigiriza kubanga ebyenjigiriza byebifevaringa eggwanga abazungu bakola statement ne bagamba nti education is the key to success. Yes, nkikiririzaamu abaana balina okusoma eggwanga lirina okubangula abaana bwetamba mawanga ag'ebweru bavalinga education era ne bagifuula ennyangu eri abaana b'eggwanga okusoma wano ekifuukidde ddala ekizibu. Education is very expensive. Omwana okutwala omwana mu ssomero ng'omuzadde alina kusukka kakadde ate abamwagaliza essomero eddungi ne batagenda mmusulamu oba mu UPE kumusulayo busuuzi kumala biseera. Oh dear. So kati olowooza biki ebiremye gavumenti okuteekawo embeera y'abaana okusomera ku ssente entono ennyo ne balimba eno nti abaana bakendeza school fees nga tamasomero gaabwe baddayo abantu ne bawongeza school fees nga omuzadde tasobola kwekubira nduulu. So kyandibadde kituwa essuubi nti omuntu bwaba nga buliwo essuubi mu kusoma nti bwe mutuuka okutwala omwana mu ssomero ojja kuba olina obusobozi naye omwana bamugoba ttaamu ne bamugoba emirundi esatu owulidde ekyo ate n'omuzadde n'asigala nga talina bwa ssuubi lyakuddamu muza mu ssomero kintu kya bulabe nnyo ndabye wano nga ndowooza nti omuntu yandibadde minister of education mu Uganda yandibadde omuntu ng'alina background eri mu byenjigiriza number one number two ng'alina background ennungi mu bulamu bwe ngeri gy'abadde atambula naye omuntu amaze emyaka ana abeera mu SC tamanyi bifa ku baana tamanyi muzadde wa wansi bw'ayita mu mbeera ate omu bwa minisita naye minisita ono batera okugamba nti abeera just political appoint baappointing ama appointing ate bano ba commissioners between eno ministry olowooza si bayinza okuba then the appointing authority yabeera key yaba alina okukola decision esembayo ku mwana w'eggwanga we tulina twandibaiza nti muzadde naye olwedde yamala dde okusomesa abaana baba bagenda dda tebasuubirwa okubeera na buzibu bwonna so outkulaye tasobola gifiiringa nga omuntu abadde hasla ayise mu kusoma n'obuzibu yandibadde afiiringa so ekintu kyonna kikulu nnyo ani akulembera ebyenjigiriza mu ggwanga. Okay. Yeah. Then wayogeddeko ku kya okusomesa practical skills okubeera nga abaana babasikiringa obutabeera nnyo mubino ebyempapula n'okuwandiika wabula okubeera nga bakolako ku bintu ebyemikono wano nga katikanga kwogera nnyo nnyo okukama okyono kuba ndaba nti mulimu abavubuka bangi nnyo ate mulimu newootukandala nga walimu abantu abakola emirimu egy'emikono bangi mulimu bamakanika ababazi n'abaa olowooza kiyinza okubaako nekyo kikolawoko ku nkyukakyuka ku education ya Uganda. Nze omanyi bwe mbeera mu kintu sivumirira byonna wali emabega wenvudde njagala waliwo enkyukakyuka eyaliwo mu curriculum gye nalaba nga thesam ya skilling ekyo nakyagala kyaleetebwa mu mutima owuli awo ekyekimu ku bintu byebakoze nga tebategedde kubanga babalaabalaguza bala 20% omwana naaba nga ajja practical ebintu byakola nga bimuwesa obubonero ne balimu okusinziira ku examination eri esembayo there is some bit of credit that I can give naye ebisigadde byonna care mu masomero amasomero agali private gawambye buli kintu kyonna kyonna otwala mwana mumasomero ya gavument there is no hope ngaate yewandibadde wava ensibuko naye kalikyulamu yo yene yakyuka yagenda mu masomero gonna awo omwana kituyamba okumanya yes naye nga kino kyosembyeo okubuuza kintu kikulu nnyo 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 nze nsomeseza
kugamba nasala okufuka mentor nsomesiza abaana mu kiyitibwa okuyita mu bulamu obwa bulijjo ne bwe tugenze mu education eri erifumo era buli muntu ayise mu mukono gwange ndaba nga is an achiever ali successful ndowooza nti nno abantu ababatasobodde ate nga bangi nnyo mu ggwanga lyaffe obutagenda ku ssomero obanga yakoma mu kkubo mu national unity platform twateekayo enkola eyo ey'okubangula abavubuka baffe mentoring them training them obalaga nti nno amakubo ag'okuyitamu okufuna ssente n'okuba obulungi mangi nnyo okusinga okugenda mu bikolwa ebikyamu ya so kamwokya kyovaolaba tulina enjawulo tufuna tufuula ekyo kyotalowooza nti kiyinza okuvaamu omugaso netukijjamu omugaso era abavubuka bangi bayise mu mbeera efaananako bwetyo ebimu ebintu biba bya sizoni nga nsenene n'omuinkaragi nga agende abasobola okugenda mu bulimi nobafuni abantu babasobola oba training okubategeeza nti ettaka libaalikayo lisobola okuvaamu omugaso ne balima abasobola okutandikawo obuntu obutonotono business small businesses ne batandika n'obayigiza okusavinga obutagenderako bulungi nnyo era abantu baffe bangi nnyo tubayambye nga tuyita mu mitendera egyo obwelaba ewaffe tosanga nnyo crime tibakutta abantu bano ba NUP babbi abantu bonna abavubuka abajja ne batwegattako tusala amagezi okubanga ebiseera nga tetuli mu byabufuzi babeera ku mirimu egyo ne bakakalabya ne basobola okutambuza obulamu bwabanga bwe tuba tuyamba omuntu tetusinza ku political affiliation gwe kenyini ozula buzuzi nti abantu bano banivamu omulamu mu maaso ne batuyamba tetukomyawo n'okuyamba abantu baffe abasiranira ebulaaya ne bakomawo abalala ne tubayiyiza ebyokukola exactly n'abo abaakomawo bonna olaba nti tugezaako okubayambawo wano nawali ogende ku kyabavubuka ogenda ebulaaya ne basiraniyo n'ebirala bigenda mu maaso bifaanako ebityo olowooza ki gavumenti kyetakoze ekiyinza okutaasa abantu abo babaliibweerweeyo nebasobola okuba nga basobola okukakalabizayo emirimu ate ne basobola okuba nga akasente ka bakafuna ne babeera nga bali mu mirembe muganda wange ensi yonna erimu corruption eba nsi mbi nnyo kyovaolaba mu china bwebakwatanga obyesenza gavumenti ekibonerezo kiba kinene waliyo n'ensi nga bakuwanika kalabba omanyi buli wozimba social class buli wozimba gwe nga omulamu waagwo kubanga tugulabye nga guli it's not by mistake nti no regime enezimbye social class abantu abamu nga bagagga nnyonyonyonyonyo baba nessente eyo nga bazifuwako obufuuyi mpumbu oba nebagenda nebagula ne property zebatagenda kukozesa abalala nga baavu nnyonyonyonyo kati bana bagagga ne bajja bagula ne property z'abaavu ngaomuvubuka erina kumugulako pikipiki manya mugulako ttakalya agula ebodaboda ajja mu kibuga ate bodaboda nazo nozisiraanye kakati bulwotekawo enjawulo wakati ebbanga neribadde ne wakati w'abaavu n'abagagga suubira abaavu okubeera bukisira nga beyongera kwavuwala n'abagagga okwongera okukola ki okwagawala kati gapu eyo olwegazi wabawo akabenje kuba osuubira mu maaso nti abagagga bano bajja kuvayo abaavu bano bajja kuvayo olunaku lumu bajje beerwaneko okulaba nti nobasavaivinga bona agenda ebweru nebirema kati eiwoningi eri gavumenti enguzi mpitirivu kati walabye abantu abamu nti bajeti yakolebwa amabati negagulibwa negatwalibwa ekalo emoja ewali abantu abavulunkupe beolabanga abamu bazine ku streets wano nabo nebatabafunira solution basalabiriza kati ate n'amabati eyandibadde nga shelter ekyo ekitono ekiteekeddwayo olaba omuntu ng'agabba ate nga ali high ranked minisita mulamba n'omusanga ng'ali mu sikando y'okubba amabaati mu nsi endala ebintu ebyasalibwa bitya amagezi tulinawo n'okusigala nga twetegereza gavumenti eremeddwa ebintu bingi nnyo ekisooka n'okulwa obuli mu buyinza kitegeeza ofiisi ezo ezo teriyo omuntu mukisa agenda kuddamu kufuna ofiisi y'abapurezidenti emyaka ana tewabadde omuntu afuna ofiisi ya pureezidenti emyaka ana muntu omu yaaliwo
kati ne offices endale zidirira bwezityo kati ale ne decision making ne sinzira ne sinzira kwani amanyani okitegera kakati awo abantu abamu balifuna kati oyinza okutuna ba DPC mu gwanga lyonalyonanga ba gwanga limu notunulira omuntu nga abadde kuba minister nabba wano sente ne bamukyusa ne bamuza ministry eno okitegera kakati checks and balances obulizibulawo ekyo kitegeeza ki n'ebyobufuzi byennyini ne power sharing sharing over the national cake erina okutunuulirwa nti buli wayita wakaseera wekati oyinza bulina okukyuka ne mudda mikono gy'omuntu omulala nabawe enkyukakyuka ey'omugundu ne mpozi n'ekisembayo kyetaaga okuyisaako maaso ye rule of law and constitutionalism bulwota wasemateeka kitiibwa nolowooza nti notagiwa kiseera ngaate yakolebwa ngakolebwa ebintu byetunuulidde notagiwa mukisa kubeera ng'eteeka ebintu ebimu nkola manya obuzibu bubindabinda era bujja kugwa ku ggwanga eryo bulwotaleka kkooti kubeera independent n'amatabi ga gavumenti agamu nakyo kibeera kya bulabe kati nga electoral commission niba nga tekola biina kukola omanyi kuupimira eggwanga obugunjufu bwalyo obupimira mu kulonda abantu b'ensi eno balonda batya kiki ekibeerawo mu kulonda is there any civility abantu bajja kulonda nga basinzira ku rights zaabwe ez'okulonda banaazikozesa ne zituukirira ebyo na byonna bizibu birina okutunuulira tulina ebizibu bingi nnyo eby'okutunuulira nga tonnaba kulowooza ku ku muntu kubeera bulungi ngaasinziira ku buyigirize bwalina biba biwerako tyogede ku kyamabaati ago nembuzize kalamojja otunulira sikanda eyo nga bwefaanana essaawa za leero olaba nga katusooke tunulira ekyokuba nti president okuleeta idea eyokuba ngaabantu abawewa ebintu ebyo wazita good idea gweolaba yali neekola munnange polisi eba nnungi ebiseera ebisinga teri polisi embi kubanga abantu abatuula ne bakola polisi babasinzira ku nsingiri gyeyimiriddemu polisi ne constitution yaffe yali nnungi ne polisi ezimu ezikolebwa mu paalamenti nnungi but now where the problem comes from is the time of execution kyekiseera bwe balina okuteekera mu nkola ebintu ebyo baani ababitadde mu nkola kubanga bwobanga gwokoze polisi nobanga gwolina okuteeka ebintu mu nkola katugambe ekisooka amabaati n'embuzi byali tebirina kumanejingibwa office ya prime minister kati ate abo bantu balala balina obiteeka mu nkola prime minister's office n'abantu abalala ne baministers abalala bekikwatako bakole auditing oba batunule ebintu ebyo byatuuse kugamba ebintu polisi ziyisibwe bantu balala abalobinga sente ez'okuvaayo babeere batechnocrat babeere balala bateekewo engeri ebintu gye birina okukolebwa then nuza tujja kwewolanga bazungu oba bawalabu bwe banajanga ne batuteekera ebintu ebi mu nkola ntibasasirwa emisaala naye wano n'oluguudo nga lugenda okukolebwa lugenda okulaba nga lulimu omukono gwa gundi omusajja najja abaseera oluguudo kumbe yamala kukola ndagaano ya njawulo ku luguudo olwo newesanga oluguudo lwandimazeo biliyoni ttaano tumazeo biliyoni kumi enjawulo that is corruption kwekulya enguzi enjawulo kwegamba okutwaliza awamu moro dike oba emitima gyaffe gyafa okulyankuzibwa omululu ogwekika ekyawaggulu ate n'omukulembeze n'atakitunulamu kubanga kati yandibadde yavaayo dda nayogera ku nsonga eyo naye olaba nti ebiseera ebisinga obubbi buno butulira lwaki ngamba nti butulira obubbi buli wonna buva ku ofiisi esooka paka ku ofiisi eya waggulu manya eya wansi kubanga ono ayinza okuba nga eya enjawulo kiringa gwe bonobera wano kuliko tv ku tagi tv n'ogamba nti aa nga gwe maneja obulango nga bwandibadde bugira ku 5,000 buli kalango owulira kyokka ono abufulumya wansi mu dipatimenti yo n'omugamba nti aa teeka mu 7,000 gange kati bwona omusanga nga naye ataddemu kakadde
akubya asatu tujja kusobola munenya kati kivira ko institution ya mwano oba organization ya mwe okugwa olwensonga nti nno nawe kenyini nyito ina mu rusoite toyina na buyinza bumugamba nti nno kino kyaze kitya so ekizibu nokusiriko konna the mode of silence erage ekifaananyi kinene nnyo ere kulengeza obuzibu gye buva corruption corruption agira bakwati we bavunaanibwe mu kkooti era we madenya gala okubuuliza oloza kinasoboka okukwata abantu bano bavunaana kuba mulimu ba vice president ba speaker prime minister awajja kuteekawo ekirala I suspect ajja kuteekawo ekirala ekireeta diversion ensonga eyo eva ng'ebirala byonna bizze bikola ki bwe bizze bifa kijja kuba kyebonero fena kyetulinze tugende ku security yegwanga nga bweyimiridde tuzze tulabe emirundi mingi nnyo nga ekibinanga ekya NUP bavaayo ebiseebisi nga ne beemulugunya nnyonnyonnyo ekisookera ddala ku nkwata gye babakwatamu n'abantu baabwe n'abantu abagambibwa nti bakyali makumi esawa ya leero okuvya ddala wali eri mu mwaka gwa 2021 awo ne 2022 bwe bagenda nga bakwata abantu ab'enjawulo security yegwanga gwe ogira botya mwami nyanzi security security tekitegeza kumansalo za gwanga security tekitegeza kubantu no banka ya Uganda tebajibye mu sente yende bazibaye indirectly security kitegeza muna Uganda okubanga ali safe nga rights ze oba eddembe lyobwe wange na dala ku nsonga enkulu eddembe lyobwogerero okusinza eddembe lya oxygen okusa eddembe lyokulubuuza nge emuntu eddembe eryo alirina naye bwaba talirina nendeze security threat ate security womugezi yagamba nti security oli bwaba tagirina ng'omuntu tolowooza nti gwe atanaba kufuna buzibu oli safe owulira nawe essaawa ina kiba kijja ebizibu bituuka ku NUP National Unity Platform waba aba People Power tolowooza nti nno security yaffe yokka ekangiddwa wabula munnayuganda wonna wooli essaawa ina yonna kijja kutuukako bonoovayo okulwanira eddembe lyo mu kintu ekirala nga mu ttaka ettaka lyokuba nti oli seefu nalyo ebirime ebyo bitunze mwanyi yo girimi ogitunze emirembe insecurity ewanvuwa nnyo n'esukka ku gwe nga bw'olowooza awootudde bwobanga olina akalimu ko gy'okola n'olowooza nti n'oli seefu olw'okuba ogenda n'otwala omwana wo ku ssomero n'okomawo toli secure ng'abantu abavubuka abalala n'abaana abalala tebali secure kakati bwetutuuka ku National Unity Platform otunuulira n'olaba security y'eggwanga engeri gy'ekwatiddwa abasirikale abakulu aba the high ranked officers mu magye g'eggwanga omuntu n'avaayo nga bw'olabawo ku TV n'atujjukiza ebyemabega byetwayitamu n'ateekako kaseppeewo ka Maria Mungu eyasanjaga ngawo n'abantu nakola ekikolwa ekikolwa nze katugeze omwami oyo kola yomu ku basirikale be nali mpa ekitiibwa by the way era nga bw'ogamba nti nno kati nga twagala okutandika peaceful measures nga twagala okukola dialogue waliwo abasirikale b'oteeka ku list n'ogamba nti aa muyiteyo kulayije muyiteyo gundi ne gundi ne gundi ne kati mweyo rank namugyeyo nti mukuteseza eggwanga nga waliwo dialogue kati abo abantu bateeka ebbali kubanga tosobola kujja nobeera involved mu blackmail mudslinging okunona erinnya ly'ekibiina ekigezezaako ekibiina ky'abasajja abato abavudde ne beevumba bumane ogaa nti no tusobola okukyusa ensi eno nga tetukozeseza violent means tusobola okukyusa eggwanga lyaffe nga tetukozeseza biso na majambiya tetukozeseza mundu na kugenda mu nsiko we tukozese microphone n'ebigambo okutegeeza abantu tebalina right yaabwe era waliwo obusobozi kakati novayo ate no, no,
notekawo embera eswaza ejere gwanga ejere gwanga na swavu otuimira na muganda wange ejwe ereli rino kuvayo ate buto ne liyogera ku nsonge eyo bulitaveyo obusavu bujja kusigala yansubira gero musebiri wabaze ku TV aveyo ku watavayo ku kintu ekyo ajja kuba tayina morosolite eyogera mu gwanga kubanga kati tulikedde atugenda mu kaseera akakati abaga akasinga kaabo kubanga buli lwotta moro z'abantu essubi ne libagwamu bawalizibwa okukola ekirala era ffe mu National Unity Platform banyiyo ababadde batuleetera ebirowoozo ebimu abamu nga batumibwa bejiimu nga bw'olaba bwe bakola ebyo okuleetawo obusambattuko tufubye nnyo okulaba nga tudiscouraginga abantu netubagamba nti sitwali bulungi mu lutalo tewali tulina okutuukawo naye kati mwenna mwenna mweyongedde okutegeera nti eggwanga teririsa ekiwa eggwanga muli pandagaali kubanga twatuula netugamba tukoze semateeka nze nali mukulu nga ntegeera bakolera semateeka tugamba nti kakati tukoze semateeka tugigoberere ebintu bya pandagaali kubanga bannayuganda baagamba nga tumaze okwetegereza obuzibu twayitamu ng'eggwanga n'okufa n'obutujju obwakolebwa n'okuyiwa omusaayi ffe bannayuganda tusazeewo tukole semateeka tugitambulireko tugiwe obudde ekole emirimu gyeyina okukola naye pandagaali kati wenjogera zaakomyewo kyannaku nnyo zaakomawo bakwata abantu baffe ne babateeka mu drone ne bagenda ne babookya paasi ne babisa waya z'amasanyalaze abakazi ne babareepinga abamu ne bavayo ne batya okwogera abalala bwemumala okulaba nti asobola okudduka neyetantala nadduka ne bakwata abakazi abantu ne babayo okwerwanako kati nze namukoddomi wange semuddu baamukwata nakati tamanyiddwako mayitire muwala wange liizi yekyamukutteko namugamba togenda ku street nagamba daddy sijja kgenda nekyamukwatako abuuza kojjaawe semuddu ali ludda wa era olwakikalakasiza babakasuse luzira nogezaako ogenda womulamuzi okusaba beiru naye nebagigana ebabasiba kati babatadde 29 situmanyi banabata kati n'omwana omuto owa yunivasity avuddeyo alazaaka akapande ku kifuba kye agamba stop torture just that bwenga omukulembeze oba oli mu magye oba oli mu poliisi can't you come to your senses tosobola kujja mu senses zo n'olowooza nti abantu bano batukidde okukola ekikolwa kino katubajje ku street kale mujje mubawe essuubi nti ebintu bino tubigoberera give them hope waliwo obusobozi bwa poliisi okuvaayo newa abantu hope kubanga abantu bali babatwalira mu drone omukulembeze w'eggwanga nabayo ffe tubayina oyosemuddu erinnya lye baalyogera ne minisita n'ayogera ffe tumuyina up to now tamanyiddwako mayitire he has not been produced in courts of law tajjanga mu kkooti y'amateeka n'essaawa yakakati tamanyiddwako gyali abantu be bwaba yafa wakati w'okutulugunyizibwa n'okukubibwa yandibadde omulambo gwe baguleeta abantu be ne baguziika decently kibala masituma gyali baddamulira kakati kati maseruka bamuta oluvanyuma ate nebagala omukozesa ebya mwesigwa naye kakati lwaki tebabatwala mu kkooti nebababuuza ensonga z'obuyeekera kakati bibibazize bibeerawo era omukulembeze waffe akyogera nnyo nze nali mu Arua twasurviving okufa Yasin Kawuma n'asigalayo tetwali mu bikolwa bya buyeekera naye ne baleeta emmundu ne baziparedinga ate nga beeyambisa institution ya gavumenti poliisi yennyini nejja n'emmundu ebyo ebibuuzo ffe bwe tutalibawo abaana baffe bajja bibabuuza kino tekigenda kuggwa kyokka I can assure you bino ebintu bigenda ku record you are now recording abantu balaba bino tebigenda kuggwa kati buli lwokola ekintu nga tekigenda kuggwa ng'olaba kijja kuleeta obuzibu weekube mu kifuba otereeze ensigwe kennyini bwobanga okyalina akaseera akakola ekyo kati baleeta emmundu ne baziteeka mu rumu ya Kyagulanyi Arua.
nebagamba nti mundu zino yabadde nazo. Then now that it was a very stupid action. It was a very, very unfortunate act. Okutuusa lwaleero baakozesa omusajja omukulu Moses Ali nayimirira mu Palamenti n'agamba nti Kyagulanyi bamusanzire emmundu n'ebyokulwanyisa. Okuva ku lw'emmundu ezo zikola ki? Tezirabikanga. Ebidduka bye byawambibwa kwegamba ebikolwa byendabira ddala nti nno tebiwasuubi bannayuganda. Bw'otayinza okunenyeza muntu kubanga tife twogera bwogezi. Insecurity eyinza okujja abantu nga bagamye nti enough is enough, ne bakola ki? Ne beerwanako. Kakati waliwo erastilnawo abali mu court martial right now, abali mukoza emisango egy'okusangibwa n'ebintu babita military wear, ebintu by'amagye. Ate ensonga yo yagyete okutuuka ku eyo point. Munnaye neerabiddeyo bereti yange. Nandize nawe ono yandikoze amakulu size zivuddeko obuzibu muzibu ki Kyagulanyi ng'ajambala natakwatibwa Nyanzi, ajambala natakwatibwa kibagezaako okukola ku kutiisatiisa abaana abo so that they can distance them away from us oba kutekawo embeera bereti eyo n'ebyambalo byetwambala tebiri mu rankisi z'amagye ga wano yadde n'omulundi n'ogumu. Ekyokubiri obweraliikirivu bujja lwa kulaba abantu bano nga batandise okwerwanako mu ngeri eri assertive naye nga eri nani violent. Kugamba waliwo lufuuka soja lufuuka omulwanyi omutima gwo ng'olwanyisa ekintu ekikyamu ne bagamba nti oli mulwanyi kati ebyo ebintu bikwatagana n'ebiki byayambadde. Expression, the way you express yourself, ngaluwo ki, ngaluwo obuzibu. Ngamatika, ngeje nwani ne mirembe, ne mukyachi, abantu bayisa obugamba nti nze ndi musirikale wa Yesu, ne musirikale wa Papa. Ennyambala ekyukamu mu mbeera eyo, abasirikale ba Papa nabo bakwate. Kubanga ekyambalo kyabwe okiraba. Omusirikale wa kalidinali. Naba seven sidengi gye bambala naba zaveri ya abantu abo bantu byambalo bya mirembe byambalo bya kulwanyisa sitaani mubulwanyisa sitaani na okuteka ke kyambalo ekirala ekikufulu wenjawulo okulaba nga you attack the condition that is prevailing around you ate yinza okubeera nga mbi. So ekya military wear kuchunya kibaita okuchunya okudira bannansi abatali basirikale abatalina military record okubatwala mu kooti za magye onokubawozesa emisango gya magye constitutional court yasalawo ekintu ekyo nti kikyamu ndowooza olaba ne buluvu ntekola naye kooti masho n'amagye g'eggwanga gasigala gakutta abantu abo nga balemeza mu kkomera nga beesiba ku ekyo kubanga natonda jeno yagezaako kujulya ku nsonga eyo ekitannaba kuggwa kakati abantu abo lwaki bakyaleetebwa mu kkooti y'amagye balina kugenda musiboko ye mu isango ki gye babavunaane gye gitalikiri gitavaayo buli kiseera. All right, kati nga tuvudde ojjukira nti omulabi waffe wa Tanki TV tulina Chairman Nyanzi okuva mu National Unity Platform era nga chief mobilizer mu kibiina ekyo tugendera ddala mu maaso mpola nga bwagezaako okutulambulira ensonga ate n'okuba nga tuwa insight ye ku bintu eby'enjawulo. Kakati Chairman tweyogerekoko ku bavubuka wali emabega naye ate tulabye ng'ekibiina kya NUP kyekyasinza ndowooza kaŋŋambe abavubuka abangi bw'otunula mu bantu abasinga ne ba MPs be mwasindika mu Palamenti abasinga bakyali bavubuka bato ate ne bw'otunula eno ku ground era still abavubuka babettanidde nnyo. Lwaki olowooza abavubuka basazeewo babeere nga bagoberedde nnyo NUP eno? Generally babuuka first of all bafuna generational leader omanyi ne ba Museveni bayingira mu buyinza nga bavubuka. Ebintu bwetabikolera mu myaka gya buvubuka ate n'oyinza obikola mu bukadde oba weerimba. Ebizibu ebyatwala Museveni mu nsiko
katudire dere mabega babote balwaniranga kwefuga ku muzungu balwananga kujja buyinza ku muzungu era bakikola bavubuka ne bakigusa ne bakola n'ezisemateeka vulugu yejja vuvanyuma awo era mutima gwakubulwa wa semateeka naye along the way obote bwe yagenda mu buyinza yalowooza nti alina okubeerawo yekka era abavubuka bajjanga ne bamulwanyisa baamini ba taking over amini naye bwe yagenda mu buyinza kugamba olaba ekizibu ekize kibeerawo yalowooza nti agenda kubeera life president kati bulimu mu buyinza abeerawo ne bamugyako kifuba era abavubuka emyaka gy'abavubuka kati mu kiseera kye tuyimiriddemu kati Museveni ng'agenze mu nsiko n'abavubuka abalala bagenda bakwata obuyinza nekukola ssemateeka eri abavubuka abaliwo mu kiseera ekyo balaba nga Uganda efunye omukisa ogufuna ssemateeka kakati ssemateeka yavumibwa ne repingibwa tekyusizza mukulembeze eyajjanga muvubuka akaddiyidde ayagala kufiira ku bantu bannayuganda kati ebizibu ebiriwo kati si bye byaliwo mu biseera by'Obote si byaliwo mu biseera bya Amini kati saawa eno tulwanirira butali bwenkanya na bwenkanya eggwanga lyaffe teriri mu bwenkanya wandirooza nti kooti ekola kooti teri independent ebiseera byonna ebisinga wandirooza nti no kabinet yandibadde ekola emirimu naye ekola gya muntu omu as directed by one person omufuzi aliko wandirowoozezza nti electoral commission ne police zikola emirimu gyazo olaba obuzibu obuliwo amagye genyininyini galina ekibiina kyegawagira kwegamba tetuggukanga eggwanga teriggguliranga ekigendererwa kyonna kizikirwanyisa abavubuka bakiriyalazinze nti ebizibu ebize bibwanya bwe basoma history n'ebyo balabyeko ebizibu bibazze balaba nga semate nga tebite bano babirwanira bitekewe mu nkola tebyagguka kati essaawa abavubuka bakizudde nti o tulina okwerwanako mu kiseera kino bwe batunuulira eggwanga lyabwe enkulaakulana eri mu mawanga amalala abamu nga batambuddeko balaba wano nga waliwo bye tumiisinga bingi balaba omuvubuka ne bwoba okoze akasente ko ng'oli bulungi nga Kyagulanyi bwe yali ogenda okulaba nga tewali abali obubi nnyo nga there any emergence ku bino byokoze ng'ensi bwetabuka nawe toli seefu tosobola kubeera seefu gwe ng'oli bulungi ne bwoba ofa otya kubanga ne bwoba ng'oli muvubuka oli wakati wa myaka 25-8 okoze sente zo ojja waka noggalawo bulungi nnyo olugi lwa wankaaki ogenda okulaba nga kikwetagisa n'ekikomero kikola noteekako ne kasengenge emibulaya tebiriiyo olina okuzimba ekikomera noteekako ne kasengenge noteekayo ne kamera noteekamu n'embwa ate nokugeti noteekako omukuumi wayi abavubuka ebyo nababiraba naye bwaba azimba ennyumba ekyalina okukola ebulaaya omuntu azimba ennyumba ku street nova ku street nopakinga emotoka yo kungi nnyo noyingira bakyusiza abakulembeze ffe tulina mukulembeze omuntu andibadde tugamba nti ebya bituukiridde naye oggalawo wankaaki nosibako okufuba engumu ennyo n'ogenda ne mu bedroom yo n'osibawo nawo ennaku ze bakola n'enzigi za kiwumu ezo eziva e China ziba bateeka ku bedroom n'anywerezawo ddala nga house girl naye omutya okitegeera n'oyingira mu buliri bwo n'oggulawo seefu bwoba olina obusente n'ensente n'oziteekamu n'ozigalira mu seefu n'oyetolooza emirundi gyonna ennamba yokka nga gwagirina wayi ekyo kitegeeza ensi teri mu security kati abavubuka ku mulundi guno babuuse bagamba nedda ki ekigenda mu maaso politics ali ku stage za bodaboda politics ali mu butale politics ali mu nimiro ali mu matafaali eno effect ya Kyagulanyi bwe yajja yabuusa abantu bangi nnyo balabanga ebintu bisobola okukyuka n'alengera munne ng'ali bulungi naye ng'ali bulungi okusinga omuntu kati mutabani wa Museveni ne bawala ba Museveni ebintu bino bibandibadde balaba abamumpulira balokole
There is a problem. There is a social problem. Nemugira kubiga munga povata. Sina nyumba family ya Museveni. Etula nemugira ensonga zino. Nga family. Kwanga nze kumpi buli kiseera ntuza abaana bange. Nebuba tebaliwo nga tuli ku Zoom. Netukola meeting, family meeting. When you are discussing about family, I mean about social problems, toko makumatu yoka jibugena ngamina. Na wakatula. Na wakulabeko mistake nga tata. Mwubango limu kifutopo kule mbeze. Katinganze nza kulembira kunga. Twaleta kunga mugwanga. Sima ya mwuji ulida. Kunga yetiyo. Kunga Uganda. Mobilizing the country. Okukunga abantu kubulichizibu. Nechikolo vile chivao. Noku mobilizing abantu. Okulete nchuka chuke mungi. Na ye. Mwa ukubade kunga rinye ngeri waguru. Mwa ukubade mobilization. Mwa nupe rinye. Waba u mistakes. Notuza mchala wo. Na habana ni mwugira kuna mugama na ichi ya mani. Wanawayo gede bubi. Kino kikole bwoti ne bwoti. Nee, simanyi wa mzee Museveni ya tuza kufamile ye. Abana ni watu ula muko. Ni wagamba nti ya umuhoza vami ya kajobu vuka na aina kubira nga isa vwati. Ni wabaya galabo president, bichibia inu kugira. Is it really worth kuleto mutabani uo? Something like that. Ibi ntu hivyo nevyo giru wako kati. Kati zumuru zizo na zo mkulu nyo. So, ikigambo muvubuka. Kigambo kiwanvu kubanga bettanira mirimu gyonna be balina okutwala ensi eno mu maaso oba twagala oba situwagala kubanga mu lingeri yonna yonna abaliko bajja kadde wabaffe bakole ki kati abavubuka bano tulina obubateekateeka gavumenti eno kyetakoze gavumenti eno tukoze mulimu mu bavubuka talinayo essuubi lyakuteera bavubuka buyinza bantu baddako buyinza kivula bane political education musomero bajijjawo tebagala bantu babuuke olidde ate kubigambi wanti ya abakunganya abavubuka basoloba kozesa ebikolobero baba kunganya nwanga bade wabira badda fe waffe teri ebikolobero fe katuli bantu bakulu tuli mu kibiina era tutuula ne tukola kunganya musoloba ne tukola gadi nga kiki okwebwanako okwogera ku bintu ebikyamu okwetekerateekera okukyusa obuyinza obuyinza okukyusa kiri constitutional ekyo tekirivaawo ate kya bwa Katonda nti omufuzi omu bw'avaawo omulala ddawo kati tokirinaako solution ffe kye tutayagala buyinza kukyuka mu ngeri mbi naffe ffenyini siwagala kubanda malala simanyi oba ntegera bulungi naffe ffenyini mu nkyukakyuka gye twagala sitwagala kubanda malala eri omukulembeze yes tutuula ne tukola consultation okuva mu bitundu eby'enjawulo era kyova olababawo obuzibu nga wewe discipline abantu abamu tubayimiriza tugamba nti nedda muyimiriremu tugendeko mu lukiiko tufune olukiiko lutekeo tribunal bakutunule mu gundi empisa zo olyoka okomewo ate tusaba ekyo kigende mu maaso kireme kukoma kati kubanga tulina okuba ekyokulabirako ffe twajja nga tuli banjawulo era enjawulo yetwagala tugimaintaininge ne mubannayuganda nga balaba ekifaananyi ekyenjawulo ovuga bubi emmotoka kyusaamu owemula kyusaamu naye nja okutegeezera ekyo kyosembye okubuuza we came from different walks of life okujja okukola enkyukakyuka eno oba revolution fena gye twettanira mu by'obufuzi by'eggwanga lwaki tukita revolution revolution abasinga balowooza nti kujja n'amagye ensi esobola okukyuka nga mukyusiza enkyukakyuka ey'omugundu tetegeeza kuyiwa musaayi so mu nkyukakyuka gye twettanira tulina ebintu ebyesimba bye tulemerako nadda mu kuteeka mu bavubuka empisa ne mindset ogikyokakati kagenda katulya mpalampala naye ate ajja kusaba producer tunayemukobudde katonokatono kyaba njagala mukamulira ddala ebisinga bire nga ayogera okubitubulira mukono okutuyigirizaako tugezeko mu byobufuzi tulaba nti national unity platform kyafuka ekibiina ekyebyobufuzi naye nga kyava wali eri mu musindi guli ogwa people power ne tujja ne tulaba nga muze mutambula mukola structures zammwe wannawali muyimiridde mutya ku ground kuba twalaba nti mukulonda okwaggwa luli waliwo complaints ajjanga nti mu bitundu ebimu mwalinga temulinayo naba agents bayinza kubanga bakuuma kalulu kamwe given the time tusobodde okukola omulimu ogwo naye era bwe twali tujja ekyaddondo twali babuufu
si jachita nyo bubufu ni waliwo entika teke eza soka zituwali ingamu zina yuko mchibina cha Democratic Party na hivine vilanga nzigia ambiye tegeleza ohuna fubo ngabutuwa ndedua wo hivina Museveni hivina muna habiingira muna habilimesa ayo utuwa tuje cha dondo mkule mizu kutuwa jena ya jali independent ayo mkukuma akalulu ngabucho kedo kwa agenti tuafuna kustructure za deep pink kade nebatu ya manea tuateka anga inu mtu wafe katugezo wa fire base nga diada fomo uzaliti wangabana wa fire base kubanga baina trust mkule mbeze wa wangabana wa galafuke ila bakulo umulimu ni wakiza kuchu saka lulu ni we try to man it ni tu ya tujeo victory wakati ukuwa utawanika national flag ni tukula ekisinde kia people power ni tambule guanga liona ama ni wawane watu wagira iyo jukira mukuru ndanga tebanda ko yongera kufuna experience mukubaka lu natenda kubera shrudu bakubera bakagwe nsonyi okulangirira omuntu omukyamu olinga ya wangude olabe kyali mwaluwa olabe kyali ebugiri jinja nebitundu bitu atambula me kikulaga people power nti yali wali mu Buganda woka yali northern region yali eastern region ewanyakatu olaba performance ya fe wagendo walaba utakula wa muzanira lukungiri nga tebane waku kufuna kugwa mu nsonyi ne buli wala banga tulese amanyi ensonyi zagenda zibagwamu bwe tuyingira mu kalulu ne tukawangula president wafu ya wangula akalulu nze Kampala Central nze na wangula okimanyi bulungi era tukyali mu court ensonyi nga tulinze ruling saga jingira mu nyo omanyi n'ekintu kye ngamba abantu nti abantu bituvuganya nabo nabo ine mitima gya nyama teri ayina kiwuma mu mutima nga mutima gwe teri ayina kiwuma obalwaze bajinja emitima gya najya nyama the human being okuba empiso na ulira okuba kiboko na yasobola kukaba so abalamuzi ne wapadde waliwo lack of independence nga baba tataganya nzinzikiriza nti no bolemerako ensonga ezimu zisobola okugguka nabo balaba twafiriddwa nnyo omugenzi Kakulu Justice Kakulu kitalo nnyo naye yagezako niyo okulaga ekifaananyi nino mukyala kisaaki olaba nti newankubadde wakati wonna era nebaza abalamuzi abasatu abasalawo omusango oguzzaayo omulamuzi Justice Kiryabwire Justice Musota Justice Gachira bache bagamba it's too much batumwa musangu wange ne bagamba it's really too much musangu no wino kudai ne guulirwa era ne gusettinga president president nene nyo anti abantu si wamalo kubaka lo si wadende kuduka budu sina kola ki ne yekweka nti yoko bazina ku musanvu bwabangu oli akoze effort namusavinga dda nomanyango musawu gye guli ogwenda n'ogwogerako ne ku radio station nojja ku tv n'ogwogerako kitira tino ogamba nti simanyi nti nina omusango mu kkooti nodojinga kkooti ebbanga lyonna so abalamuzi abamu bakoze omulimu gwabwe balwaniridde eggwanga lyabwe era kati Kakulu gye yeebasajja kumula mirembe abamu nkugambye gye tukoma okunyigiriza otabona ni violence tolulwanira mu anga emu use all angles waliwo otukani okukwatibwako sekana yakwatibwako ekibiina kya NUP nga bagezako kijjawo ni yakwatibwako nalaba nti this is really buno buutufu bugwagwa bwensala omusango nengenda kurikodinga musaze wenti ebisigadde bitabo but we are still pressing oyita mu mitendera gyonna okulaba so abalamuzi tumwebaza nga nkuzizaayo eri ekisinde versus NUP twakola ekisinde ekibala ky'amaanyi naye along the magezi n'obuwufu obuyitirivu twafunayo property yaffe ekibiina ky'obufuzi eggwanga lyafuna ekibiina people power yafuna ekibiina kituuza nti muntu ayinza okubeera eri ng'alengerera mu NRM naye n'alaba ng'ekibiina kyaffe kiyamba ng'ate okuvaayo naye ng'alengera bye tukola bye twogerako gye bali
Na kukubile si muna gama antiba nange wanubage na kubabwe ziti mkolewe muti. Jebali. Ngachimuluma na inga ate minister alabi bintu yeje bikolebwa amu. Ebisere bimwe byangaba nambi. Okay. Ngoli ya biye onotabiye. Kati munaga ropono. Egwanga ni mfuna mu ngaba nimbi ne tuba kuba ne bazigwamu. So nene insecurity jituwa dituugira ko abantu abamu bagala uli na bagana huludeo kweka lakasa, huludeo kweka lakasa, mtu sowavu. Yeah. Nabagala ukunyaga. Mm. Eh? Okay. Jini umu seveni, umu jako senti. Ni baba tekamu ekipindi. So, ebintu ifana kubo ibitio. Bobu nafubo nkugamba. So, ekisinde chafe. Chafu na ekibina. Ekibina ni chigena mumaso. Botio katona natu yamba. Netu survivinga. Nenge kisinde kikyaliwo era mu kisinde ekyo ne mu kibiina nga bikwataganye bikwataganye bireta enteekateeka nga eyakunga owulira ne tusigala nga tukunga abantu people power okusigala nga yamani so kugenda basically kugenda nga mobilizing abantu mubasomesa enkola ya loop exactly n'ebintu byandibadde n'okusomesa abantu rights zaabwe era kumye kozo mu mine nyugo ogoba fia. Basically, tukoze obukiiko bakunga obukiiko bwa mobilization committees okuva ku district katugenda ku mitendera ya miruka ne ku byalo. Kitwala Uganda yonna era juzi twayita omukolo twakola omukolo munene nnyo abantu abo twabayita okuva mu districts ezenjawulo era eggwanga lyonna lyaliwo. Kitegeeza nti katemu kyafiisinga nnyo obuzibu bulinga bwe mwabanga mulangidde nti mulina mugenda okugenda ne musanga nga poliisi yatadde emisanvu mukulu. Well, awamu tugisanga naye nga gye tuba tulinayo abantu baffe bakyusa ne tukolera awalala. Okay. Era ekifaananyi ne kifuluma era abantu baffe tubasisinkana mu ngeri ya eri covert nkiyite ntya? Ey'ekyama. Mu ngeri y'ekyama emirimu ne gitambula ky'ova olaba. Ikibiina kyaffe kyeyongera amaanyi buli bukya. Then positing in okusembyayo yokawonga tunatera okusibula y'ensonga y'okuba nti numbers mu parliament ogenda funireza NRM nga nnene nnyonnyonnyo era ebiteeso byabwe ebiseera ebisinga bibaleeta byo bibabiyita mbuyisi naye ate olaba mwinayo numbers 5 naye ate tesobola olumu kuwangula biteeso ebyo kubeera nga muyisaayo munakikola muti ekyo. Olutalo olulwanyisa dictator terugwa mulundi gumu ate bannayuganda balina okukimanya liyinza okubeera gradio liyinza okujambagirawo kati paalamenti nayo fora twasobola okutwalayo ababaka abo wakati mu kubbibwa abaatya okugenda mu kkooti bangi be bakyusiza obululu nga tebalina boogerero bangi kati abo ababaka abaliyo bagezezaako okukola omulimu gwabwe. Netugeza ko kulaba nga parliament yoka si efora kibula bikintu kya kunga kisigala ki kya surfacing si efora tulina okutekawo structures endala z'abantu ku mitendera gyonna eziri fomo n'eziri nfumo okulaba nga tutambuza ekintu tujja kuguka otherwise omulimu gwa parliament nabo bagezezaako kugukola wakati mu buzibu obuyitirivu. Alright, kakati ya tena situnga tu mparlamenti yao. Tuzenga tulila amalobozi mkubo na wali ntibulimu abachu kukaba agende yoku mbambala redi munda mbambala yellow chintu echo chichita chitufu edawe chibanga chitufu mbichiru anjisiza mtia echite uunyisa abantu abamu babajia mnupu ababajia kufuna etiketi bafuke wami mopi nga ya laba wakoma abalala bajia kunonya sente abalala bajjanga bajjide ddala ensonga abalala parliament it is their prestige n'olunaku lweggulo twatuuzizza abakungu bamemba ba parliament bonna ne babyegaana ne bagamba nti yadde olwe ndowooza abantu bamungi baloza tetuli bwe tutyo tulina omutima gwa ggwanga era tukyalwanirira eggwanga kati bwe kiva mu kamwa ke ebisigadde tumulabira ku bikolwa bye. Bangi nnyo bagenda boogera birala bakola birala nga bava ku mulamwa naye tukyalina omukisa nti nno tukyabayita ne bajja ne tukwatagana.
So mugende kuyaga mutumira bikorwa byabwe. Right, chairman ngatumaliza waliwo abantu abayiza ku messages wano kanzite mbunambiro unagamba nti zokuva kwe namanya nti ne bwovayo tuyambibwa tuongere okusabira Uganda zimunge kulaishi ndi mukono. Yavayo muki bwovayo tuyambibwa tuongere okusabira Uganda tayanyonyodde ngeki kyavayo namaiza naganda I want to enjoy our Uganda together forever. We need to change this government. Yeah, that's right. So it's kids ganya. Okuvaya mkono. Then you know gambatia. Unono. Bwana Eric Weber alikueleza zibigambo fazili ndipo zili ekatwe. Muganda wa Ginyanzi Fred Weber alikueleza bana Uganda songa yebisi ya gana yonkuru ojogira kochi ngana ne noob ayogira chikunsongeyo. Echama ba artist changu kwa tabambi. Kuwanga president abateka mbifo mweba bila na ye abatea kuwanga mikuano je. Yeru hachi wechibanga ukofira wanu wageze kucho ukofira. Abasirikali baga amanti wabwe rachite babu ambara. Deni na mazina gamati. Nsonga zo kutesa haba siwe ukufamu kumela rachi atambu denu peda wechibanga nupu te ya gara kutesa. Na Uganda tebaloze nti nafe singa tukwatete okagamba kucho kutesa ne government okutaka sibabamu abali munda nti lwaki ndukutayagala kutesa na government esobola okubeera ng'eta abantu bali abakyasibiddwa emyaka gize gitambula oyo ebigambo fazili eddoboozi lyekatwe. Then ono bamuyita Chris Burns okuva e Los Angeles, California. Ono nno mulabi waffe abeerako buli lunaku buli kumakya agamba Eric Weber alikuweereza ne chairman Nyanzi mutumidde okusinziira ku bikolwa by'amagye ne gavumenti okutwaliza awamu bya buswavu ate biraga okutya kwe balina eri abantu aba bulijjo. Naye nze ndaba nga tewali kiyinza kukyuka nga omukulembeze tavuddeeko. Chris Burns, Los Angeles, California, USA. Ekyamuzima nga tokyusiza mukulembeze mujjako tona yinza okukikola kubanga omuntu yina kasita afuna sense of entitlement. Ya kutegeza abakulembeza abantu bajanga bakulembeze ne bafuuka abafuzi kati tuina kunyweza semateeka era ffe tulikwata obuyinza tujja kusooka tutereze semateeka nga naffe fenyini nyinyi tukubirawo ng'ekiseera kyaffe bwe kiggwako ku bbali abakulembeze ayiye ku bantu balina mu system yayina okubeerawo baleetayekiwuma ye ng'omuntu kiwuma nti tewali ayinza musinga kubanga era bajja okuleeta bajja kubeera nga bakwatagana na bano gundi yeemu kliki yeemu mwalonda enkoye badde yeemu yeremye anti problemu kati obukulembeze buno mwamuzulamu temukkiriza nti osoba okubawo enkyukakyuka ne muno ejja kubawo weewuunye mugambe nti ejja kubawo nze oba ndi mulamu oba ndi mufu oba gwe wuli oba toliwo there must be a change one day one time so ati nejja kuba yamugundu ejja kuba yamugundu. So mulekera okulowooza nti omukulembeze bwakyusa abantu bano nakyusa abantu bano iye lwaki ye yakyusa lwaki ye tebamukyusa kubanga banne be yajja nabo nabasinga bagenda bafa batondoaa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 
gwanga omuntu abo ategera nateka namanya ensobiye wabula tamateka wala mateka gali fundament abantu gibamenyanga balabanga omanya tidderedera muri ngiri yo neyo nekidwe kichuka nja kufuna obuzibu n'abantu ba Uganda era abantu ba Uganda bayinza okutusa mukule obuzibu kumukulembeze oyo anaba takoze kibonerezo echo so nzinduza abantu bogere kwegendeza kwegendeza okusinga okugira bakole kitufu batandi kokole bitufu ebintu babite bateke balikira obubi obuyinza bucyuke mu mirembe balikira okuninga amaje kubanga joko moko oninga amaje joko moko okufulense yobulabe gwe n'abantu bo ne family yo kwaza ni ndenda ya bigambo fazile katwe musoga MC aga wo ensibu niyo noneka
ensi mwetabamu morals ebizibu nge bibutikire gwanga nyosa muzadde nganzi omusajja omuddugavu omusajja omukatuliki omusajja omufumbo zijja ku TV nga nonga nina abaana ninjuge nekigambo ekyo kyogera mpulira ngamba mpemula so awe tutuuse webuuza lwaki etteeka eryo omukulembeze aliko terigenda nga yakyogerako dda ne lwaki taliteeka mu nkola lwaki akoze ebintu bingi nyonyonyo ebiyiseewo bingi nyonyonyo kooti ngekolera muli jimuyo nosigala kintu kyo ngekyogerako bwogezi why so kati nganze nyanzi morale ndabira ddala nga ensi ebyeyonoonese bwetandika okutomera ebizibu ebifaananako bwe bityo abamu betutandika okuyisa mu kamwa those are bedroom issues which are not supposed even to be ate empisa embi ezo zitundibwa abantu abatayagaliza nsi kati wano morals zaffe uganda olaba ebintu ebikyamu ng'ebikolebwa mu masomero nebisigala nga bitambula sirowooza nti ensi yaffe eyimiridde bulungi muganda wange it's very unfortunate abapromoting abali mu gavumenti batambula n'abakulu bendaba abazunga buzunzi nabo owulira abamu baministers kati ekintu ekifaananako bwe kityo amaloboozi agayitingana mu galaba so kibi nnyo nnyo okuleeta ku TV nga wano nomuze ekintu ekyobuweemu ekifaananako bwe kityo nga tugeze ku nsonga y'okuteesa tilwaki tekuteesa ne gavumenti abantu baine babatanabo nebavaayo babasibira ki sooka ogiri omusango wasibira omuntu nteese naabwe nti nsonyiwa n'omwana omukutte omusibidde bwereere olwokuba yawugira kyagulanyi a right which is constitutional muganda wange owulira ssebo omuntu omusibye tolina musango gw'omuvunaana oŋŋamba nteese naawe over what ekyokubiri ekifo bwokiri mu bukyamu ngaomanyi bulungi twawangula akalulu noba nga sigwa olina okulaba pulezidenti soka oluzayininge odde ku bbali ogambe gye tuteese ekyokusatu nebwekuba kuteesa mu nteesa eno gwe ngaoyagala oteese nga gwe pulezidenti ngaoyagala otuwe obukwakulizo kwe tulina okuteeseza nesanga ne puroguramu n'agenda wagikoze dda tugenda kuteesa ku ABCD that is very wrong kubanga tojiza kuŋŋamba nti tuze kuteesa nga gwe tuteesa gwol oziteeba ziri saidi eri saidi emu ekisembayo bwe tuteesa gwe nga owese emundu ku mugongo abasirikale bakukumye wali nga bwe tugaana okukkiriziganya nyingira buyingizi kukombera mba nteesa biki ekisemberayo ddala mu histori wa uganda n'obufuzi wa mwami Museveni nyamubuulire kiki kyeri ateeseza n'omuntu ne bakikkaatiriza ku nti kiikino endagaano zonna zebaakolanga zonnazonna azaazimenya neya mawo yagimenya wo mukyalo yayamubuuza mwonna kenya n'agamba nti mawo ndoza tamanyi byeyali ayogera byeyali ateesa era kuva ku olumawo sirirabakumazeemu okwogera yasigala kukasente ke ka musaala na bwa minisita nakugenda kukolako political gimmicks na semantics natambulatambulamuawo era okuteesa kwe kwagenderako ebyokugabana ate ffe ebitaliko tetusobola kuba Museveni kakwakulizo nti omala tuwa kifo kino omala tuwa kifo kya yala omala tuwa bwa prime minister omala tuwa nti tuteese naawe tulina kuteesa nga bannayuganda ku leve eyo eggwanga lyaffe libadde litya obulungi we love dialogue tukkiriza mu kuteesa senga twali tetuteesa ebintu byaffe twandibadde twekubadde ebikonde ng'ekibiina twakitta dda ne tutuula ne tuteesa buli kiseera slip over issues buli omu najja n'omutwe gwe nze nteesa byange nekyagulanya ateesa bibye era singa obeera mu meeting ziri nga tuteesa nerowisa janamirendi paka lwetutuuka ku consensus ti this is the right way to go n'okuteesa okwo bwe kwandibadde by the way nga mulimu ne input y'abannayuganda nga tumazize n'okukuŋŋaanya ebirowoozo nti Museveni bwabaawumudde nga setting a president nti sitwagala gende mu exile oba sitwagala gende mu kkomera ne banne abakoze ebikolobero kiki baani abeetaaga okuwa ebibonerezo
Bwa tuli atu kama tewali kuhulira guanga, chele ito kutesa. Mulimu naja with the clean hands. Museveni will come on the same table with you with the clean hands. At least he has not set that in history. Eh? Kumanga singa badachi setting akati nao, ogenu kutesa na yengu ina fear. Tiha, kana afu na ikifana nchino, ngatuli mochi, enu bajita bati enu. Interparty. Interparty coalition. Mutesiza na ye, mfunye chifananyi. Achifulumia, kugamba nimba nganema muliba tunde. Kugamba ensi, emulaba nga kukote siza na ye, obo wede. Kati yu, chifananyi china ukuvao. We rebrand ima into leader, being a leader. Nade yu kumusefe nwere ya soka. Okay. Ya soka yali mulonji. Aha, ya soka yali na rationality. Ni ya agenda ayono neka. That's why they say, absolute power corrupts and corrupts absolutely. Okutesa, sichibi na akamu, na ye otesa nani? Okay. Ani gobe okutesa na ye, banda Uganda banangi. Chigamba kutesa chintu sichi angungu. Kati mao ya tesa na Museveni, kifana nchi. Kibamula vya mbana Uganda ya ba involvinga. Mbana nini chivina cha Democratic Party. Bali part, utalo uluni mudipi. Semu ugerere. Alima gombe. Na igolo za takukuluma. Na wala labu na. Bani nivu na. Ulaba antino wali wovu zivu. So, okutesa. Kulobulu njibu gwanga siku vi. Na hii okutesa. Kusinzira chichogenda. Fena tutumulido okutesa. Banyo bwene baseba batulaba. Fenda tutunido, we want dialogue. Na ye anu gotesa na ye, aina chigende liruachi. Mwaga lukutesa tutuwasule mudubi. Kakati, echo, tuachiga. Ayuzo kuwanga, okutesa kwa ya aluza. Mwa mfuruma, mwa muze, oja kuwa wa trillion inga mukada. Tumalu kutesa sendeza mwezizo. Ate nga fesibi tukulachi. Sibi tuliko, sibi tuluhoza. Ate sififika. Neba na Uganda sibi wati waluhoza. Okay. Exactly. All right. Akande koka lika katuli jidala MPND. Tuonge ndewe tachikangasa tuproducer azise usurale. Na inga chairman ninyanzi. Njakusaba onuna kula atenda tudemu tumitinge muko. Kwa inemi tuminji nyo vyo tulangulide. Vye nsubi ya tumulani watagi TV ya liyeyo. Ainachine nyocha ayo ni datoku higa. Na kubiale bifa munda mtu. Muna angende visele visinga tuwa tuagara nyoku kwa nyeyo. Tulemelewa nyo kusanga wa kula kama wa sunu kumanga watu wa insight. Dali mtu fege na maso mchibina, katingeze nisoga za kunga, nimele vinji nyo. Na hii nja kusanga ora yu tuwelenga tukuma wano, atinga kuweba za nyo nyo nese kuweba zunu kumanti wa kiliza. Tukuzu sawa nyo jano vila na fura lilo, uizu tuwa ichigambo nga chimu. Ichigambo chimu, cha jino musive ni kwa kubamu chifuba, ya vawa la ni struggle, akiriza na inti ya mwono ni kako mwolaba bamini sabama za banga mwonyo za ngababa mabati ako kaboni lulu wakua mabati gawu gana gama sama sagara vika nebitala vika vinji nye vibibwa sente zibibwa mpitivu vokutiza pwe ni tebu gana ngabati na ingo liyasa wakuba trillion ya sente na jitwala na jiri yangu umuntu chibinyo eliba na Uganda eliku planet earth teliku Jupiter. Teri ku mwezi bakunjuba eri wano ku earth kusimazinga usanga ensi Uganda tesinene nyonga Kenya wanga Tanzania nsi ntono esobola okwe abagita part of Africa bayine birungi bagira tusobojje kamula mu mbiso ogutagwayo tuina oil tuina ibintu bingi nyo banyabone basebo abana bafa basobola kubera obulungi ne basoma mbakubiriza abana Uganda muluze ku nsi yamwe. Nge nchuka chuka buziba demu nsenda razi muulida. Na wane nchuka chuka. Esuwe kubawo. Eri nchuka chuka ija. Ate nchuka chuka ye mirembe. Tutekewo nchuka chuka. Eyo kuchuse uyinza. Abantu wabali mbuna inza kwa gwanga lino. Ngate tuye mosai. Ati nabali java veo tugeninga tu. Tuwe chisema teke chitiwa. Mbeba zilu kuhuliriza na ukula programu eno. Amanya nsigadi ndinyazi Fred Center. Saba kuzuwe wa National Interplatform. People Power. Kunga Uganda kunga tulanyusovu tujo kunga. Baila wenye ukutegeza droni tuasazeo zitega. Nga wana Uganda.
okuddamu kulya drone nti ekutta abantu mukuba amasimu abantu bagitayize bateke emisanvu mukubo mukuba enduulu mujye kamera zammwe abantu abo tujja kumanya tubatayize bannayuganda basobola okukola nako kubanga baali bakikoze mwe bali nyuma bali eddala olwaleeta oyo abadde chairman Nyanzi okubeera waliri National Unity Platform era nga butereevu nnyo twongera okumwebaza olwokuba nti abadde naffe ate naawe abadde ng'alaba erudde eyo naawe tukwebazira ddala nnyo kuba lwa nsonga nti obanga toliiko ng'olaba ate mpozi tuyinza okubanga ffe tumala biseera eno naye ng'ebadde program tusimbye the morning hustle tugenda kubanga tukoma wano mu kaddikano ate tunaddamu enkya nate mweraba. Eno ye Tagi TV wonna woli. Amasanyu ga Easter gonna gagenda kwekunganya wamu gagenda kukalenda machinye ku Easter Sunday mushoje batumye Easter kalaso Mulenzi Eddie Kenzo, BET Award winner, Sitya Losi, Eya Kolamu, All Africa Music Award winner, Baline Bandi Yeyo Na, Ngaba Konko Na Nyimba, Kuru Yimba, Kuru Yimba, Baline Shimba Karunji Swag Mama, Ice Cream, Fling Kama, Mami Yo, Henyanda, Hemboko, Karo Nantongo, Kabako, Daudi Mugema, Kajumi Chimi Jigiri, Naba Lala, Shinzo Mtualu, VIP Mtuali Satu, Oro Kwi, Tamande tukiriye kuma merito hotel bwe yogerere full crew full band bo ulire ndongo shinzo mtwaro kumu vipi mtwaro satu ndongo batoko santo kose boto wow munje tuliye kusente ebyana mubirete ebyana bi maintenance free ebyana biko burungi ebya samu sente yuna ne bishanana tokke bisoje ne bibiti kilomu Easter kalaso Easter Sunday ku kalende machindi hatoro ku Easter Monday kuma merito hotel bwe yogerere. Chinyumira whether it is katogo chikomando Rolex majasa tunyanya ambisi man wherever I am I enjoy chinda you with your TV channels on my phone. Nyumiru omulembo omupya ogujjudde ebisanyusa omuli emikutu gya TV egisukka mu 8 n'egya radio nga kwotadde ne zifirimu ng'osinziirira wonna w'oli genda mu App Store oteeke app ya yo TV channels ku simu yo.